embera ya bibobe amune kukaba wano mu migoteko ngoma yinto bisere bisinga olamba gana bafe bawangalira mu sibulunji kwaniriza nnyo gwena akyekwide kutere faina eyafe yubaka waka wa Uganda ngoma yinto mulangira kavulu Kenneth newe kubanga nkuweleza na mfefeta emigoteke jenjawulo itino kubanga tutuka okusobola okudabula bulamu abaganda bafe nona kulwaliro nagadde mfefete kuba mama bano banakawere batunyunyule batubulire ulamu kibwe bawangaliramu Mombere eno twebaza ekitongole kya Kabaka Kabaka Foundation okubanga kivayo okusobola okubanga kiddabula omuntu w'omu mugoteko baganda baffe bano nga banyululwa nga basomesebwa nga bajjanjabwa awamu n'okusobola okubanga bategeera bulamu kibwe balina okubanga batambuliramu naawe ali erudde osobola okubanga otweyungako okusobola okulanga embeera abaganda baffe eddabulwa kankwongereyo mu mbeera y'omugoteko Zibere sawa vile munya, buliru naku, neguwe la umwezi, muna kwa makumi ya satu. Mumyezi kuminebili, neguwe la umwaka, muna ku, bisatu nkaga mutano, oba bisatu nkaga mumukaga. Abantu mwebatambulizo bula mubwawe, emisana nechiro. Uganda, nsi ekula bulirucha, iranga abantu banji, beiya, tebebaka, abasomye basomyeko, nabatasomye tebasomye deko dala. Kuguna omulembe n'okusingira ddala abavubuka abasinga abawangalya mu bifo byaffe bino eby'omugoteko awamu ne mu byalo Abantu banji wano mu Uganda bava mu bitundu eby'enjawulo ku buzaaliranwa ne bajja mu kibuga ky'eggwanga olw'embeera n'okusobola okunoonya obulamu bulungi awamu n'okuyimiriza awamu bujje gaabwe. Olw'embeera n'edduka asangibwa wano mu kibuga ky'eggwanga tekibasobozesa kweyimirizaawo abangi beesanga ng'obulamu bwabwe babutambuliza mu mugoteko olw'okulemererwa. Mumugoteko mwesanga buli kika kya muntu nga beeyiye okwebeezaawo abamawanga g'enjawulo omuli bannakazadde b'eggwanga awamu n'amabujje gaabwe abakadde aba buli kika ssaako n'abavubuka ab'obulenzi n'ab'obuwala nga bonna obasanga mumugoteko gye basisinkanira okusoomoozebwa okw'enjawulo olw'embeera gye basisinkana mumugoteko omuli okusoomoozebwa kungi kw'ebyo by'omanyi n'ebyotamanyi byonna byetololera ku bwavu olufuuso olw'olukokobe ku bantu b'eggwanga. Ensonga zo nnyingi ezuulirako ddala ezeekussa ku muntu wa wansi nga bwe tuzze tuzirambika okuviira ddala gye twasookera mu migoteko egy'enjawulo weewaawo abantu bangi awamu n'ebitongole bazze bagoberera BBS Terefayina weeyise mu pulogulaamu embeera y'omugoteko bangi baddiziddwamu essuubi mu kubudaabudibwa okubaddiza ebyo ebyetaagisibwa mu bulamu bw'omuntu wa bulijjo okujjanjabwa ssaako okuzza abaana ku masomero n'ebirala bingi omuntu owa wansi bye yeetaaga okusobola okwongerayo bulamu bwe mu maaso. Mu kunyulula n'okuddabulula omuntu w'omugoteko BBS Terefayina tetukoma kulaga mbeera weewaawo twegatibwako ekitongole ekya Ssaabasajja Kabaka Kabaka Foundation nga tweyongera okuddabulula awamu n'okuyamba omuntu w'omugoteko naye atuuke ku mutindo gw'omuntu omulamu gw'alina okuba mu bulamu bw'ensi eno era nga tukyakoowoola buli muntu sekinnoomu awamu n'ebitongole eby'enjawulo okutwegattako okununula eggwanga lyaffe Uganda. Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II ayagala abantu be nga balamu okuviira ddala ku mwana omuwere omuto omuvubuka awamu n'abakadde aba buli kika kyonna emigoteko gye giwirirako ddala mu bantu ba Ssaabasajja Kabaka gye bawangalira era nga BBS Terefayina awamu ne Kabaka Foundation tetunnakoowa tutandika butandisi okunyolola embeera z'abantu ba Ssaabasajja Kabaka basobole okutuukana n'omutindo gw'eggwanga ne ku mulundi guno twayagadde essira tuliteeke ku bamaama bannakawere bannakazadde b'eggwanga bongere okutulambululira obulamu bwe bawangala mu migoteko obw'okudooba obujjudde ennyiike nga bw'omanyi nti omugoteko gwa ttabbu eri obulamu bw'omuntu. Nga omanyi ebiseera ebisinga omuntu w'omugoteko ebyokubalirira oluzaalo baba bivaako dda bamaama bannakazadde b'eggwanga bannakawere awamu n'abo abalina abaana abato twayagadde tweyongere okumanya bulamu ki bwe bawangala mu migoteko. Kale okukuuma omwana obulungi okusobola okukuuma omwana obulungi muno mu katoogo
oyino kubera omuyonjo oyino okubera nga kugamba nga waka kumawonga wayonjo bulunjo kusobola obutalwa la typhoid typhoid asuse mu kitundu kyaffe embeera ng'enkuba etonnye embeera tebeera nungi kuba amazzi gaba mangi gaba gajjudde ensiri ziba nyingi tulina okwekuuma nga tusula mu butimba bw'ensiri ne tugezaako naye nga eno tubeera mu bukyafu bungi bw'oba tofuddeeyo sanga twalade typhoid te ng'obujjanjabi butono obulamu obwaffe bwe tulimu buyengula amaziga n'essaawa eno gye tuliko omwana ava tufaako wali wammanga ate nze kennyini n'akajanziike baze ebbanga lya myezi ng'egyo ebiri anti era kati obulamu bwetwangala era bwe tutyo nga w'oli obbulaba abamu tebeebiika bwe bafuna emisuuja nga bamala bakolaki nga bagenda kuba kati essaawa zino mu ddwaliro okufuna eddagala lya ssente bakugamba genda ogula eddagala n'eddagala lyennyini era kyetaaga ng'olina ssente nga tolina era tokola ki era omwana akubulako newankubadde ng'embeera gye bawangaliramu ya mugotteko ebirwadde byo bingi ebitugumbula abaana mu mugotteko buli lukya okusingira ddala nga biviira ddala ku bukyafu obulamu bwe tulimu nga nze nakawere n'abaana obulwadde bungi ddala obutiti ebirwaddelwadde bijja ne bigwira abaana obukyafu bungi nnyo nnyo ddala ddala kati nga nze bwendi wano eno nsizibwa busuzibwa ngeri gye nava mu kayumba akange kaali kabi nnyo amazzi ensiri buli ssaawa ng'olina okujanjaba mwana malaria buli lunaku okuddukana okukolola buli kimu musujja gw'ensiri naye n'obutimba bwenyi nga tebumala obutimba buli lunaku tebumala eddagala ng'eryo tojja genda mu wiiki mirundi esatu mula abaana basatu g'omuntu omu tubeera mu mbeera mbi yennyini nnyini gy'owulira nga mbi kubanga we tubeera wakyafu nnyo enkuba olutonnya ndowooza olaba amazzi gale geregama enkuba olutonnya ennyumba ne zibisiwala amazzi abaana tubasa ne tubateeka waggulu mu bitanda eyo naye nga amazzi gakoze ki gajjudde mu nnyumba kati omwala baguziba eri amazzi tegakulukuta mukoko yo yenayena ava mu tawuni eyo wa yenayena addira ate siwe gye n'atuddamu eno mu bantu ne tudda abaana ne balwala ennyumba nga teziyingirikamu nga ziwunya zonna nga mbi nga bw'okiwulira kale embeera gye tulimu endwadde zo ne zibeera mbi obulwadde obusinga ddala kati nga zono sayizi z'endina zino okuddukana n'okusesema n'emisujja miyitirivu ensiri zibeera nnyingi kati nga bw'olaba amazzi tegatambula waliwo agali sitagana nti awo kati ensiri ne zizaalira awo siri zitubonyaabonya nnyo abaana ne balwala emisujja n'okuddukana buli kaseera ojjanjaba naye ng'abaana tebawona omukyala yenna eyali yeetisseeko olubuto n'azaala tasobola kulekawo mwana w'ettayo era bano bakola butaweera okusobola okuyimirizaawo amabujje gaabwe kale omwana ono okumukuuma nga tafuna birwaddeladde mbeera nga ndi muyonjo wasula walungi lwakuba nti oluusi tubeera nga ssente tetwesobola bulungi naye nga tugezaako okukuuma abaana nga tuli bayonjo omukuumira walungi tubeera mu mbeera bwetyo amabagiko awo twali twoza biveera ne tufuna ku ssente naye kati ssaawa zino kolera mungi mwenyini tetulinaki tetulina toyi yennyini eyo gye tutwala kazaalambi kati tetulina wetukolaki wetufuna ekyokulya ensi ekyukakyuka mu budde obw'ekiro nga maama talina kyabika mwana awamu n'ekyokumuliisa obusobozi bwe bw'okuliisa abaana tetulina naddala kati ng'ono ye avudde wala kuba bakamuteekako ekipa mirundi egyo ng'embeera yeekale sirina wenzijja obuyambi obutuufu kuba natuuka n'okutunda kye yeebiika
era kati wobanga omukama akuyambye n'ofunayo ko wadde obuwumbo obwa kasooli ng'obwo n'agendera awo kumugoteko muno ebiseera ebisinga mumbeera mungeje tuli mu mbeera embi era abaana tubalisakawo nga ne mukene ne babeerawo nga weebali nolaba ng'omwana yakula nga ne mukama naye ayamba naye atusingako balisakawo nga ne mukene kuba mugoteko gono gwe tulima basinga tetulina ssente tuli bubi naye bw'ofuna ezaakawunga n'omugulira akawunga ne mukene omwana n'abeerawo n'omulabirira n'abeerawo bw'atyo genda okulaba ng'avuddemu omuntu Banakawere, batulombolera bulamu ki bwe bawangalira mu migoteko. Ng'omanyi nti ebiseera ebisinga bulamu bwe bawangalira si bulungi awamu n'amabujje gaabwe gano era nga beetaaga okuyambibwako. Njagala nkutoleko omulango gwa kwamafe kati nnyo bwe tukomawo tuyongere embeera y'omugoteko tovaawo. Kulisa nnyo mbulangu wakwa mabafe elanga ina kutegezeza kontu onako ulwalero tuagade tufefete ba mama banaka zedebe guanga banaka were awamu na abana babwe nga batubulira bulamu kibwa banga mmegoteko mwama nyinte migoteko nimuwa kusomozwa kundi ba mama betaka kubanga bayambibwa ako atelanga na abana bafuna ebirwadde lwadde bingi mu mbeera eyo kusobola okubanga tubakyalira batubulira bulamu kibwa bawangalyamu omulangira kavulo kenneth kangongere bu telefone mu mbeera y'omugoteko nkuterefayina nga ba mama batubulira bulamu kibwa bawangalyamu awamu n'amabujje gaabwe abakyala banakazadde b'eggwanga abasinga mu mugoteko oyinza ogamba bannamwandu ate nga bannakawere abasajja b'omu migoteko abasinga beesulireyo gwa naggamba ne balekawo amabujje gaabwe awamu ne bakyala baabwe bano baalemererwa famire zaabwe olw'obutaba na busobozi wano we nabeeranga nga mwembeera n'abaana nga mwensula muno n'abaana naye amazzi ne gangobawo ne ŋŋenda wa mukwano gwange kati gye mbeera era wensula embeera amazzi obukyafu bungi oli ayinza okukola eyo ebibe nga olabo bali ku lukalubu ne baleeta amazzi ne bakuyiira eno ate ng'olina abaana obukyafu bakuleetera kazambi oba biki byonna byonna nga woolaba wano eno nga wenfaanana bireeteba bantu kuba nze embeera eno ku mwala Toina musajja. Anzo musajja sina munaye musajja yanzamu abana n'adduka n'agenda. Siamuuliza.
kati nsizibwa wa mukwano gwange n'abaana naye era siri bulungi nnyo saayo nalina angobayo waali kuba nina famire naye alina famire ye tajja kugulanga mmere ye buli nnaku abange nga bakutunuuliddeko eyo emmere erina obba fiidinganga kano akayumba nakazimbanga nze omukazi nga ndi lubutolo n'omwana nga sina wakubeera n'abaana rente eyinza okuggwako n'emitwalo ebiri olina okuliisa abaana balwala olina okubeerawo n'eddagala lya first aid nenemererwa nenzimba kano akayumba kwe kujjayo n'abaana naye amazzi obukyafu abaana balwala mabegakaawo balwala kolera kwe kuvaayo n'embudama wa mukwano gwange obutiti ensiri ate kino ekitundu kibi nnyo kibeeramu ababbi bangi jjukira n'ekisala abaana n'okubuza abantu kiki ekyakuleetera okujja okusenga eno mu biveera biera eno wansi mu kazambi omyala ekyandeetera okujja eno kino ekifo saagula kigule nti kyange mwanyini kifo eyaleeta bino ebiki ebiveera mwanyini kifo eyaleeta bino ebiveera kubanga nze sijja kugamba mwanyini kifo munaijjawo ebiveera byo obitwale sijja mugamba tijjana ebiveera byo bitwale ate nga ye nyini nyini ye mwanyini eyampa ekifo n'angamba mbeera omunaabaana bo kati mugobeseewo ebiveera byo ate biki mbasiinawo engeri gye ngenda mugambamu tijjawano ebiveera nina abaana bayiwano kazambi nina abaana bajja kukola ki bajja kulwala nali sisobola kikola nali sisobola era nalina kugumiikiriza nakutunula butunuzi mukama wange kyeyali akola ki kyeyali akola abaana singa baba balwadde ogendako mu malwaliro ga gavumenti ng'ennaggulu eyo ne bakuwaayo ku bukerenda ne bakuwandikirayo n'eddagala eddala n'oluusi n'eddagala lyennyini lye bakuwandikidde oba tolifunye embeera eno eba etuyisa bubi ddala nga ffe abazadde tulina okujjanjaba abaana naawe kennyini okwejjanjaba kubanga toyinza kubeera awo nga naawe tolwala ng'omuzadde naawe oba olina okulwala wabaawo olumu lwobeerawo ng'olwadde omwana ayagala kyakulya ayagala kyakunywa tojja kubeera mu nnyumba ng'omuntu olina okugenda kati embeera nga bweri olina okugenda ku muziko gw'omuntu n'omuganyaba olina ku ngoye enkwolezeeko ng'oluusi oli mulwadde tolina kyakukola abaana balina okulya balina okunywa eyo embeera gye nsisinkanamu obuzibu tojja kusaba buli nnaku muntu mumpa ekyokula ekyokuna era bajja kutusigala bakukongooza maaso bagambe nti ali bwati ne bwati buli nnaku tujja mulisizanga abaana ababe si mwana muto si muntu mukulu bonna bafuna ebirwadde eby'enjawulo kusomozebwa kwe tulina ngaffe bannakawere ebirwadde bitususeeko tulina kale kati nga nnaku ezo eziwedde emabega nze mwennyini kwemwakwogera nalifudde tayifoidi nga tayifoidi antwala kale olw'okuba nga amazzi gateera ne gajjula ne gava eri mu soweji ne gajjula mu bantu obulwadde ne busukka ne tukolola senyiga kugamba embeera yeeno mu katogo mu mugoteko guno tulina okusomozebwa kwa maanyi ebirwadde byo bingi ate nga n'obujjanjabi bwakufuma bufumi mu mugoteko embeera abaana kati ng'ono bebi addukana asesema oyinza okujjanjabamu emirundi ewiiki emirundi ng'esatu naye era nga kyoziyiza kuddukana nakusesema nakifuba ensiri nnyingi obukyafu ate okugamba nti omuntu tekijja mukwatako kuleeta mazzi mabi kubayiraawo ate ng'olina bebi oba akagoye ka bebi kagudde mu ttaka ebintu ng'ebyo kale tulinayo gavumenti bbiri tulinayo naggulu ne kiswa naye ng'era bw'ogendayo nga womanya ebya gavumenti ebyobwereere layini otuula oluusi ovuddeyo bakuwandikidde eddagala olina okwegulira oluusi tolina busobozi obugula ki eddagala eryo okusomozebwa kwe tukyalina mu bujjanjabi abamu tebagemesa abaana bagamba mbu osimanyi bulwadde simanyi bwa kiganda owulira nodda mukulu simanyi kufumbira mwana simanyi bagamba simanyi mufumbire simanyi omutulika simanyi mufumbire ki kukakana ng'omwana akoze ki afudde kati abatasoma bangi kitundu kyetubeeramu abatasoma ki bangi kati amuteeka mu mbeera eri gye yabeeramu mu kyalo eri gye yakuliramu kyekireeta ebyo butasomaako naye oba osomyeko omuntu obeerako ne
at least na magezi ki agofunyeko kusomeyo gabo waye ku mwana mutwale ki mudwaliro aha yembera yo mugotekero je tulimu kuba basinga te basoma abasinga te basoma katoli aleta we mbere yige na kuletere mbere eri mukyalo keke kivira ko ebyo okufa mwana tunalwazo mwana mu nyumba mwezi mulamba nenga tamani to mwana okala ki na mutwala mudwaliro. Omuntu omu mugoteko asana kuyambibwako mu buli mbeera yonna olw'ensonga nti baganda baffe bano balinganga batali mu nsi yaabwe ng'ate ku nguudo abala kwe bayitira nga nabo kwe bayitira empewo ebafuuwa nabo yeebafuuwa omusaayi gwe bayina nabo gwe bayina tuyambe eggwanga lyaffe Uganda nga bwe tunyulula obulamu bw'abaganda baffe. Nze ku lwange nga we ndowooza twaleeta aze kuyambibwa mu ngeri kwegamba egamba nti kati bwe batuyambyeko nebatuzimbirako n'emayumba agategereka n'obeerako mu sementi olina akuzimbirako n'akuleeta ka sementi n'osementi nga ku nyumba amazzi kwegamba we gaba gazze onotawulira bunyogovu omwana n'abeera mu awabuguma awo tubeera bulungi nebatufunirako n'ebyobuyambi nga nebatuleetako emifaliso bwegityo nebateekako abaana be bulanketi n'emmere ekiba kisoboka nebatuleeterayoko abaana ne bakola ki naffe ne tubeera bulungi amazzi ne gaba gajjudde mu nyumba nga tebazibye mwalaguli osobola ogasa n'ennyumba n'ekola ki neekala nga omaze okusementi nga singa batuyambako ne batusuulirangayoko kasawo ka sementi ng'omu bantu nagamba katuweeko ononoonoono omulundi ogujja n'okutusomesa embeera y'okubeeramu n'okutusomesa engeri y'okugemesa abaana ebityo ne baleetaa nebibeerayo nga batuuza abakyala nebatuleetaa ne gurupu ebibiina by'abakyala ebyokwegaata ne tufuna engeri nebatuleetera kati oba mulunde enkoko oba mukole ki mwejje mu bwavu neba tebatuwadde ssente mu buntu kiba kitukolera kati singa bakwata kati ng'omuntu kati nga nze wendi kale si nti bonna tetwesobola mubaamu kati abasinga muno mu ngoteko gwe tulimu tetwesobolerako ddala singa nti tufuna abatuyambako ne bagamba nti kati tubateereddewo oba akabiina mube nga musevinga ssente w'emuti oba ne bagamba nti kati kino ekibiina kibawola ssente ne muzaayo w'emuti ne tusobola okuba nga twefaako naffe ng'abakyala bannakawere kubanga tukola ki tufuna obusente obutubeezaawo n'abaana baffe naye eggwanga ndikoowoola ne pulezidenti Museveni yenagenda gy'ali bonna bonna abagabirira obuyambi bajje batuyambe ngaffe batulekerera nnyo emabega mu mugoteko gwe tulimu batulekerera nnyo emabega bawoza bagala tusenda bagala tugobawo naye ate mu abalina otuyamba tubeerewo ng'abantu omugoteko guno tuguggyewo nga tuzimbye ku nnyumba ezitegeerekeka ngaye tuli kumpi n'ekibuga tuleke tukole ki tubeerewo obulungi ekigambo kyengamba kyenkowoolera abagavumenti nkoola basobola okunnyamba okumpangisiza ku nnyumba okusomesa abaana bange ndi bubi nnyo mwana wendi mukwano gwange aŋŋamba muviire okuva ku makya abaana tebannalya tebannanywa kati omwana omukulu simanyi waali akola gwa sikulaapu tasomye abadde agenda mu bifo asobola okunyamba okundeetera wadde kasukulu fiizi wadde okunyamba w'embeera wonna nsobola omulimu gwonna gwe nsobola nsobola kubanga ebintu byonna byonna byafa bulanketi zaafa siina bya babika siina mifaliso siina buli kimu byonna byonna byafiira mwene ennyumba kati awo simanyi kyakukola neebaza Ssaabasajja Kabaka okutubeererawo okutuyamba n'atuleetera ttivi eno eya BBS neeyamba omuntu wa bulijjo owa wansi abantu ne batutambulamu ne bamanya ekituluma naffe ne tubawo endowooza zaffe ng'abantu era mwebaza nnyo Ssaabasajja Kabaka awangaale ku lwa BBS Telefayina awamu n'ekitongole kya Kabaka Kabaka Foundation tukowoola ebitongole eby'enjawulo okutwegattako awamu na buli muntu ssekinnoomu okusobola okuzza Uganda ku ntikko nga bwe tuyamba omuntu w'omu mugotteko awangaale Ayi Ssaabasajja Kabaka.
wena cheku mide kutere faina utotuwebiso na kuluwa lido maprogram embele mgoteko nga tuwele tufefeta ba mama banaka wele na mabujiga wenga watu mbojira wala mchiba wangali ya munavane eno kusamoze wa kunji elanga vita kukujambi wako wena jori ngo sodu kujianu nuyamba kwa bantu wa mgoteko okula cha mwende nyo elaji ango utuwegateko kusawo kulaba na tuzi za buganda kuntiko no kusawo kulanga baganda wa fulamu wa tamula mwebo tuwebaza kabaka foundation kusawo kulanga uteka mwesimbi kusawo kulanga tuja mmigoteke eno ejenja ulone tufefeta atelanga tebako mwoko baja nebayamba nebajanjaba nebabulirira okusobola okulaba nga baganda baffe obulamu batambuliramu bwebo n'okubawa ebyo biki ebyetagisa okulaba nga obulamu bwebatwala mu maaso otyo twabisobolaira mumbeera y'omugoteko akumata kumirampeera awangale ayisa abasajja Kabaka.